Okusinziira ku kunoonyereza okwakolebwa ekitongole kya Uganda Sickle Cell Rescue Foundation, amambuka ga Uganda ekirwadde kya Nnalubiri gye kisinga okwegiriisiza, kyokka ng'obuzibu babutadde ku bantu obutamanyisibwa ku nkwata ya bulwadde buno. Mambuka ga Uganda kubanga tubasomesa mu lulimi lwe bategeera okubanga obulwadde buno nabo babunyonyoka. Abasawo babona bwe tayina basawo bamala babajjanjaba bategeera bulwadde buno. Kubanga we tulaba tutandise okuteekayo campaigns ez'enjawulo nga tubasomesa mu nnimi ze bategeera ne tubasomesa kugamba kiri stigmatization gye balina oba ne myths ze balina ebitali bituufu ku bulwadde buno bijagenda bisaanasaanawo. Nagawa Trace okuva mu kitongole kya Uganda Sickle Cell Rescue Foundation agamba nti olw'obutamanya obuliwo ku bulwadde buno, Bannayuganda bangi bakyagenda mu maaso n'okubuyita eddogo, kyagamba nti kiviiriddeko omuwendo gw'abalina okweyongera buli lukya. Bakyakweka abaana baabwe, bakyalowooza nti bikwataganya na bya ggwanga yaabwe oba culture, ebintu by'amawanga gaabwe. Abantu bakyakweka abaana baabwe mayumba, balowooza oba mizimu oba ddogo byebiri mu kunywa abaana baabwe omusaayi. Ogenda n'obabuuza n'ogamba wacho noma nali munyuma ng'omulaba alina sickle cell obage naye ng'okugamba no talina sickle cell kugamba ng'olaba alakinga information. Okunoonyereza okuva mu kitongole kino kulaga nti buli mwaka abaana abali mu 15 be bazaalibwa n'obulwadde buno, kyokka ng'abatono ku bano be bakula ng'abasinga obungi bafa tebannaweza myaka 5, so ng'abantu 10 be bakebera omuntu omu asangibwa n'ekirwadde kino ekya Nnalubiri. Batutere eddwaliro oba batyongeza eddagala mu malwaliro. Waliwo abazadde abatasobola genda nga mulago. Waliwo abazadde abali wala abatalina na za transport. Nga Uganda yeetegekera okukuza olunaku lwa Nnalubiri, Nagawa agamba nti bali mu kaweefube w'okulaba nga babunyisa enjiri eno mu ggwanga okusobola okulwanyisa ekirwadde ekya Nnalubiri n'okusobola okumanyisa abantu ku ngeri ekirwadde kino gye kirumamu wamu n'engeri gy'osobola okukyewala. Tugenda tandika kampeyini ey'enjawulo nga tugenda mu masomero, mu universities, mu byalo nga tukebera nga tusomesa abantu ku bulwadde buno bwa sickle cell. Tutandikira bwe twakoze tutwakuba kuba COVID yatuyitamu. Kyokka newankubadde gavumenti egezezzaako okulwanyisa ekirwadde ekya Nnalubiri ebadde tennaba kukola kimala okumanyisa Bannayuganda ku bikwata ku bulwadde buno ng'eddibu ddene likyaliwo abantu okufuna obubaka obukwata ku Nnalubiri. Naye ate sikosa okuzi basigulawo tetuganye era tusiima naye ate teziina byetaagisa. Tezirina ddagala, tezirina basawo bali professional bayamba bantu, tezirina ba counselors. Abantu basikosera ebiseera ebisinga bannange ekisinga okubatta, ekisinga obbaluma mental health. Kabaka wa Buganda Kabaka's birthday run ewedde, baatuwa sente ze baatuwa zaagula bye tukozesa okukebera abantu obulwadde. Bituyambye ebbanga lyonna okuva lwe twalwa Kabaka's birthday run lwe yaliwo. Hasif Sekiwunga ne Jacqueline Nantale, BBS Terefayina Gambuzi.